nti oyo yasiba erinnya ki, naye omubaka okumutegeera waliwo abantu abamu ng'okumutegeera ate omala kutegeera Nambooze eyeesimbye ku Nambooze alayidde nti naye ye yaani. Bw'abadde tanneesimba ku Nambooze yabadde ani? Fe otutyanga okola erinnya n'olikolera ne kitaawo, anti bamulagira bati mbu oyo ye taata wa Nambooze, ng'omanya kakati oyo okoze eki? Okoze erinnya. Mwebale nnyo basebo ne banyabo okunzimba, mwe munfudde kyendi, era kyenva nsalawo omulundi guno njije mbaweereze tuleme kuva ku maapu. Nambooze taliva ku bwemuppi, n'olwekyo ajja buvaako, era Katonda lwanaasitulawo Nambooze omulala mugenda kukiraba nga Katonda wabaddewo wano basemwogerere. Katonda lwe yajja ositula Sebaggala, ensi yategeera nti omulembe gwa Semwogerere gukoze eki? Guweddeko. Katonda lwe yajja ositula Besigye, ensi yonna yategeera nti ogwa Sebagala gukoze eki? Guweddeko. Katonda lwe yazza ositula Kyagulanyi, buli muntu n'ategeera nti ogwa Besigye gukoze eki? Olunaku.